Mama era bano bakyebase nengena nenkola emirimu gyonna nengimaliriza era nga bakyebase. Mama mwebaka kyemuva mukutulya essuuka ennaku bbiri wabula ngenda kubazuukusaamu buzuukuse mpozi nga sinze muwala wa Bulegema yanga Gomba. Mukyala wa muno maama azuukuka wabula onfuukidde omutego bambi. Jukira wajja wano ngolese mwana ojja omuleke wano oddeyo gy'osula kasita wamutuusa ekkubo lyabula eridde ewammwe wafuuka kyetere ne mwebakiriza ku nkya n'eggulo ng'ayonsa kabebi wabula mweyisa. Gwe kano kannaluwali ani gwokera okuwoowolera nga zino embwa eziri mu ggobe wabula omanyiire kakazi gwe kanzikwesibire nzija ombuulira olwaleero onvuma ongenderera nja kukwasa. Kaliwo akafunkunya kampi akawano kambuulira obujozi obwonnyabula ani gwokererako oguyita ekyetere nga naawe bagoba bugobi nga nze ettafulu busiru bwangeri kyoba obukubikuza baloje yasuze kyokka weekaza wabula akakazi gw'ebyo byewayimpawa oli kampi mu byonna n'obwongo bwe butyo. Enjawulo yeriwa nnyabo. Ani gwoyimpawaza njagala ombuulire mukyala kidde mumanyira bakuli kitawo yagoba wajja osunkuna nojja onnumbagane mu maka gy'ensula. Baze yaŋŋamba nti naawe bwe gutyo bagoba bugobi wajja ozuŋŋana. Nyabo yatandikira wanjagala ombuulire ankokera ekigambo ekyo bwe kityo njagala ombuulireko nga bwe yatandika. Mukyala buuza balooto mbuuza ttafulu naye lukazi gw'oyina embazulu mu mutwe eyange neeyo mbadde zenkana. Naye omusajja ono anfuukidde ekyetere ebintu byakola mu maka binyiga bukyanga onjoga leero kabikuze kifulume ekisenge kino nnyabula buli muntu ziba 3 ennaku z'osula kati eno ziizino osuze 5 luli nasirika era mwami Sanyega otandise okujoga kati senkulu nenfuuka emboozi ekiro nga mwebase nga kitange bwe yangoba mwebale kungeya. Mukazi nanzirako omulujja nanvuma wabula ntudde ku matitiiri najjirwa oba lukazi gwe lumbe kirwa olifa tonzanyisa sikyasaaga najja twala eri wali olabye enkoko esamba ente ongenda kumpola nja kwamira tomanyira musege gwe. Ye kakati nnyabo ki kikuyombesa ekisenge kikutta kikyo nkyamuse kasita nasuzeeyo ng'ewuwo bwensula kati ekikuyombya temuli weefuge ennaku ziri 2 ezisussemu 3 ezo nja kuziriwa nga nzize gy'osula ate bw'ova ewange eri oddayo ku 3 nzikiriza mukwano kibeere bwe kityo. iye eno boat cruise balance boat maama. Mukyala Namirimu kati nno yanguwa naawe Namiiro mukwano sembera munsonyiwa okubayita bwenti abaagalwa kasita ge mannya gammwe agabatuumibwa buli omu yeesaliirewo ennaku zemba nsula bulijjo z'osula zibenga bwe zityo ewange osulayo 5 otonzanyisa ekyo twakimaze dda nkusaba weefuge buli muntu ziba 3 ennaku z'osula bw'oli nnyongeza nze kyensalawo toddamu bannyongeza kwani njagala ombuulire mukyala buuza balooya asomba ebyetere kale ne bw'olikola otya nnyabo sikyaddayo bw'oli nnyongeza obujozi obwo ttafulu ng'olabye okujogebwa mu maka go maama nze mbeera gwe nzirayo ewaffe. kakazi g'oli kalogonya ate eroosera gwe binnumiko nja kiraba gy'osula njagala nkirabeko ekyo kyonsuubiza nange si wano jja kiraba nnyabula. oyinza kunkola ki ate gw'oyinza kundaga ki bakugoba ewammwe wajja osuŋŋana ate ewammwe muli balogo kyekyagobya kitaawo ku kyalo kuloga abantu. sembera obiŋŋambire wano nkwataako ndabe nkwataako mpulire gwaba asooka laba enkodomali eno kakazi gwe saagala kummanyira ani gw'omanyiira nkuyisaako kati nze kuba watula kunywa lukazi gwe olukazi lunumye empeere bannange abange kyangu olabe bwe nzita kakaziko kakati kiki ekibalwanya mbadde ŋŋenda katta naye mwabange ki ekibayombesa so nga twazimaze dda ki ekibalwanyisa naku 3 si gwe 6
olw'omusanvu nnyini munkole ku dduyiro lwaki mwetta mu ngeri ng'ey'abaagalwa ako akakazi kajoziko olaba enkola yammwe sigisiimye n'akatono mukwate ssente mudde wammwe maze okukiraba mujja na kunzita mugende mufuuse ebyetere maze okukiraba mujja na kwetema ogwo omutwalo oguwaani ziwe kali kakaziko nze ze waffe tezintuusa tojja kumpa mateeka nze nkugambye mugende ate olina obuyinza obusinga obwange njagala 5 nze omutwalo tegummala anti nze nkubuulidde ye tezikutuusa olina ewammwe ndaba bakujja mu kibuga ng'oyenjeera twala eriwo obuwumba tuutu naye akakazi kano n'ojula okukafumita eŋŋumi kagwe bamunaanika mu masiro manya mu lubiri senga Nataliya ani apita oyo nze Davidi David wangi ate ogubadde senga Nataliya ntuusa onnuŋŋamye embeera etabuse mu maka ewange abakyala balwanye saako okwevuma era bonna mbagobye sikyabayinza David bombi abakazi bombi obagobye ate nze ndi ku olwo n'omugole mukyala mukulu ono ansobedde wamma tusanze eno wa mugole omukazi yeekubye bwekuba ekisenge tusiseeko bulangiti senge ekibadde wali bambi kino kigenza okulaba nga kisusi nakyo nekimuddamu naye David nze ndaba nti gwolina obuzibu ani senga omugolo gwatese wangi senga omugole yafuuka omugole yafuuka omugole olina mukyekubiira nedda senga si bwe kiri abakyala abangi mu maka bwe batyo babeera bazibu leka nkubulire toweera n'akamu era tewebaka buli we webaka babeera bwe batyo olina okunyiikira ennyo buli ludda osobola oddumatiza lube lukakamu lwekubagula ngoye bombi batwalire kabibeere ebizibu bibeere bwe gutyo asinga ku munne mu by'omukwano kibe mu mwoyo gw'otabalaganga ate olwoba osanze nga bombi bevuma bw'okwata embooko bambi batimbule kubira ddala Davidi obajjamu akabanza ako akabaleeta ani yabagamba nti nze omwana owange bamumanyira maama nnyabo wamma senga ombuulidde siina kubako oludda lwendekerera bwenva eno nga nzira eno kanyangu eno okwanguwa nga tebannamalako lwejja kakazi gwe tonzigirako sagala kungoberera tolina nawo mwe bakugobayo bugobi abange kati ate mugenda wa mbuuza mugenda wa mwendi bakyala nze mundeke wanaani ananfumbira mwagala mugende banfunaane nga bwenna batugaana ensuula eyo ye mutandikira wa muleka abaana mutuule mu ddya lyammwe mube bakkakkamu muyingize engugu mwembi bakyala ekyo mbadde ensaaga tekibayigula muugo mugole kyenjogedde tokiwulidde mukwano yingiza engugu okujjako ng'omaze kukyawa kakaziko nze siyinza kudda nga tonnakakyawa ekyo tujja kukikwata mpola zijja zindi omwana w'ennyonyi maama mukyala mukulu tomalaga nkwatirira nsonyiwa nnyabo naye kati naawe oyagala ondeke wano gwosinga obuyinza wano teri asobola kuzannyirako n'akatono ekirala gwolina okuddaabiriza mutoowo ne mubanga muteesaganya tolaba munnange bw'obiddamu nze ŋŋenderawo mbimaze nnyabo siyinza kubiddamu kale n'akatono jakusulayo bbaasi ondabe nabimaze dda yingiza nno ebintu biibyo situla oyingize kale nnyabo kambiyingize owa abakazi abangi teyeebaka buli lwe weebaka babeera bwe batyo balwana bayomba baba mu kwefuma butabeera munywevu amako gadduka ze mu nju eyange nnina obuyinza ebisenge biwera tewali ansumbuwa kaŋŋende mmatiza nti bonna bange olunaavaawo ng'enkyabanyumya